Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda abalungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, era ne mbeebaza okuwaayo obudde ne muwuliriza era ne tugabana ekigambo kya Katonda, era nga nsaba Mukama n'olwaleero attekeko omwoyo we nga tugabana ekigambo kya Katonda kibeeko omutima gwe kikwatako, gukyusibwe, gutambulire mu kwenenya singa oba okoze ensobi, era tujjukire nti awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Era oyo yenna anawuliriza ekigambo kino kitujjukize okunoonya obwakabaka bwa Katonda nga tetunanoonya kintu kirala kyonna, kubanga Mukama atugamba Matayo 6:33 tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda, ebirala byonna bijja tugattirwako. Newankubadde ng'olwaleero bangi tugenda mu kkanisa, bwe tujja wa Mukama ku maviivi nga tusaba, tunoonya mukisa, tunoonya bugagga, tunoonya kubeera bulungi, tusaba kyamagero, tukaabira mbeera nnungi na kyamagero, so nga ate Bayibuli yatugamba tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda, ebirala byonna bijja tugattirwako. Kiri mu Matayo 6:33. Tujjukire Yokaana chapter 4, John chapter 4:23. Wagamba nti ekiseera kigenda kutuuka, era ekiseera kye kino, abo abasinza Mukama abatuufu bajja musinza mu mwoyo ne mu mazima, era abo be bamusinza Mukama banoonya, beebo Mukama banoonya bamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Yokaana chapter 4:23. Era ali awuliriza weebuuze Mukama omunoonya mazima era omunoonya mu mwoyo. Sooka weebuuzeemu ekyo, omunoonya mu mazima era omunoonya mu mwoyo. Tutunuulire embeera y'ekkanisa olunaku olwaleero. Mu buli kimu kye tuba tugenda okukola tusooke tutunuulire embeera y'omutima gwaffe mu maaso ga Katonda, nga tonnaba kusaba, tonnaba kusinza, tonnagenda kusoma Bayibuli. Sooka weebuuze, embeera yange mu maaso ga Katonda eri etya? Omutima gwange mu maaso ga Katonda guli gutya? Kasita weebuuze ekyo, Mwoyo Mutukuvu ye agenda kukuleetera okutegeera, era ojjukire omanye oba weetaaga okwenenya, oba weetaaga okwatula, oba by'olina okugoba nga tonnaba kugenda ku maviivi kusinza Mukama, oba nga tonnaba kusoma Bayibuli, oba nga tonnaba kusinza, nga tonnagenda mu kusaba. Kubanga okusaba ebintu ebyo bitukuvu, okusaba, okusinza, okusoma ekigambo kya Katonda, kakubeere kuwuliriza kigambo kya Katonda. Sooka oteeketeeke omutima gwo, sooka oteeketeeke omutima gwo nga tonnaba kusaba, mazima ojja kulaba enjawulo. Y'ensonga lwaki tuli abasajja ba Katonda bamu, ne waba tannaba kukusabira asooka kugamba ne weenenya, asooka kugamba n'oyatula, byonna. N'oba ng'osaanidde okubeera mu maaso ga Katonda, olwo n'agenda mu maaso n'akusabira, kubanga baayagala omutima oguteeketeeke, omwoyo gwe oguteeketeeke okubeera mu maaso ga Katonda. Osooka onaazeeko kyonna ekiba kitasaanidde, osooka oyanirize Omwoyo Mutukuvu, oyanirize omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo, gujje mu ggwe kunaazeeko buli kimu, olwo olyoke ogende mu maaso ga Katonda. Tujjukire Adamu bwe yayonoona, bwe yali amaze okukola ekibi, Mukama n'ateekawo bamalayika be ba cherubims. Cherubimu be malayika ababeera era abaleeta okubeerawo kwa Mukama. Buli lw'osaba ng'oyagala okubeerawo kwa Mukama, awo be bamalayika Mukama baweereza, bawulira nga bakwetoolodde n'owulira okubeerawo kwa Mukama. Awo be bamalayika Mukama be yateeka mu nnimiro Edeni, Adamu ng'amaze okwonoona. Be bamalayika Mukama be yateekawo okulemesa Adamu okuba nga takyasobola kugenda ku muti ogw'obulamu, naaba nga takyasobola kulaba kkubo limutwala ku muti ogw'obulamu ogwali mu nnimiro. Kati be bamalayika be bamu be batunaazaako byonna, kubanga bwe tugenda mu kusaba, newankubadde wano emibiri gyaffe gibeera ku nsi, omwoyo gwo olutandika okusaba gugenda mu ggulu. Kati bwe gugenda mu ggulu nga
teweeteeseteese. Eyo malayika cherubim ekutunuulira bweti neraba nga teweeteeseteese, neraba nga ogenze mu kusaba mu kusinza nga teweeteeseteese. Naye oba weeteeseteese, buli lw'otandika okusaba bw'oti omwoyo gwe gwambuka waggulu, olwo malayika eno cherubim nejja neekunaazaako ekikula kya Adamu, oli eyayonoona kuba ffenna twazaalibwa mu kibi. Kati woba weeteeseteese ekunaazaako ekyo n'oba ng'osaanidde okugenda mu maaso ga Katonda. Era bwe tuba nga tulina ekibi mu ffe nga tetweteeseteese, munne tetusobola kutuukira mu maaso ga Katonda, kuba bano bamalayika tebatukkiriza kutuuka mu maaso ga Katonda nga munda mu ffe tetweteeseteese. Naye tuba tweteeseteese, bamalayika ba Katonda batunaaza ne tuba nga tusaanidde okubeera mu maaso ga Katonda. Tujjukire, buli lw'osaba, buli lw'osinza, buli lw'osoma ekigambo kya Katonda, bw'oba obadde weeteeseteese, omwoyo gwe gugenda waggulu, Mukama akwongera amafuta, Mukama akwongera okumanya era n'okutegeera okupya, era Mukama azza bujja entegeerayo gy'ali, kwegamba engeri gy'otegeera Katonda ezzibwa bujja. Kubanga nga tetunnaba kumanya byama bya Katonda, tulina okusooka ne tumwagala okuva mu mutima gwaffe. Bwe tumwagala atuwa ekisa ne tumutegeera. Bwe tumala omutegeera, olwo tutandika okufuna okukyusibwa mu ffe ne tuba nga tusobola okubeera nga ye, naffe nga tuli ba mwoyo kuba naye mwoyo. Kati oyo atayagala Mukama munne tasobola kumumanya, era oyo atamaze kutegeera Mukama tasobola kubeera wa mwoyo. Bijja mu mitendera, tulina okusooka ne tumwagala okuva mu mitima gyaffe, olwo ate natuwa ekisa omutegeera. Yensonga lwaki oluwa batayagala Mukama kuva mu mutima gwe, naye ng'ate ayagala bwagazi kutegeera Katonda nga tasuse kumwagala, munne ekiba tekisoboka. Okwagala kwaffe eri Mukama, Mukama kwayitamu n'atuwa okutegeera okupya n'amafuta ne tumutegeera. Era tumala omutegeera, olwo atuteekako ekisa tufaanane nga ye, naffe tubeere ab'omwoyo. Bwe tubeera ab'omwoyo, waba tewakyali kubuusabuusa mu kigambo kye tusomye ne kye tuwulira ne kye kyogera mu mitima gyaffe Mwoyo Mutukuvu ng'ayogera naffe, waba tewakyali kubuusabuusa. Newankubadde olwaleero, bwe tulaba olwaleero ekigenda mu maaso mu kkanisa, tulaba nti ng'ekkanisa erina okuba nga kyekitangaala mu nsi eno. Ebiseera bingi ekkanisa tekyawa kitangaala kyayo ekisuubirwa, so nga kino kyayogerwa. Bw'olaba Matayo 24 olunyiriri olwa 29 kyayogerwa era kyawandiikibwa nti akamu ku kabonero ak'okukomawo ogw'omwana w'endiga, enjuba ejja kulekerawo okuwa ekitangaala kyayo, era n'omwezi gujja kulekerawo okuwa ekitangaala kyayo. Enjuba ejja okubaako ekizikiza, era n'emunyenye zijja kugwa okuva waggulu. Bino byali bigambo bya bunnabbi Mukama waffe Yesu Kristo bye yayogera, nga bigambo bya maaso. Yagamba enjuba ejja kukwata ekizikiza, omusana gujja kulekerawo. No, yagamba enjuba ejja kukwata ekizikiza, ate omwezi gujja kulekerawo okuwa ekitangaala kyagwo, olwo emunyenye zigwe okuva waggulu. Ekiri Matayo 24:29. Era bannabbi bonna ab'omu Bayibuli bajja balangirira okujja okwa Mezaya, oyo agenda okubeera omununuzi w'ensi, okutuukira ddala ku Jooni. Jooni ye teyalangirira bulangirizi, wabula mu kulangirira yayongerako okulaga ensi n'abagamba yoono. Awo mu kumubatiza Yokaana, Jooni yayogera n'abagamba yoono. Tujjukire Mukama waffe Yesu Kristo yayogera, yagamba nti tujja kulaba obubonero ng'anaatera okudda, era obubonero obwo busatu n'abuddamu. N'ayogera n'agamba nti enjuba ejja kukwata ekizikiza. Tujjukire enjuba yevaamu ekitangaala, yevaamu omusana. Ate n'agamba nti n'omwezi
gujja kufuuka omusaayi ate n'emmunyenye zijja kugwa okuva waggulu. Ekyo tukiraba mu bikolwa by'abatume 2:2. Ebikolwa by'abatume 2:2. Kati Mukama waffe kiki yali ategeeza bwe yagamba emmunyenye, bwe yagamba enjuba, bwe yagamba omwezi? Bino ebigambo Mukama waffe Yesu Kristo yayogera byali bya bunnabbi. Tusooke tujjukire mu Bible olumu ku lugero bangi lwe basinga okunyumirwa, olugero lwa Yozefu. Yozefu ono tujjukire Yozefu yaloota nga tannaba kutundibwa mu Egypt. Yozefu yaloota ng'alaba enjuba, ng'alaba omwezi, ng'alaba emmunyenye nga bimuvunnamira. Yozefu we yabuulira baganda be ne taata we Yakobo, era oluvannyuma yayitibwa Isirayiri, taata we Jacobo n'amugamba nti mwana wange oyagala nze ne maama wo Rachel ne baganda bo tukuvunnamire tufukamire maaso go? Naye kano kaali kabonero. Tujjukire mu lugero lwa Yozefu, oba asoma olugero lwa Yozefu luno ojja kulaba nti sitole yonna eya Josefu eyogera ku Mukama waffe Yesu Kristo. Ekyokulabirako, Yozefu ababe bennyini, famire yennyini yamutunda, yamwegaana, ng'era Mukama waffe Yesu Kristo abo bennyini be yajja okununula tebaamutegeera, baamugaana ate ne bamukomerera. Yozefu gye baamuweereza, gye baamutunda mu Egypt mu kaseera akazibu nga bali mu mbeera eyeraliikiriza, tebalina mmere, njala etta abantu, baddukira eyo gye baali basuubira essuubi, ate baasanga Yozefu gy'ali, ate yennyini Josefu n'afuuka omunonozi waabwe. Kati olaba nti kabonero katulaga nti naffe Yesu Kristo wano ku nsi gwe baakomerera, gwe beegaana, gwe bataamanya, ate oluvannyuma bakizuulanga ye mulokozi. Ekirooto kino Yozefu kye yafuna, ekirooto kino Josefu kye yafuna kyalimu obubaka bungi. Ekyokulabirako, Yozefu we yaloota ng'alaba enjuba emuvunnamira, kino kyali, enjuba eno yali etegeeza taata we Jacobo, kuba taata we Jacobo ye yalinga omukulu w'ennyumba yaabwe, ye ne baganda be ne maama we, era nga ennyumba yonna baganda ba Josefu bonna baali batunudde taata waabwe Jacobo nga yababuulira ekyokukola, kuba ye yali omukulu w'ennyumba, ye yali taata waabwe. Nga kano kabonero olwaleero katulaba nti abakkiriza bonna Mukama waffe Yesu Kristo batunuulidde obuweereza buno obw'emirundi 5 mu kkanisa, obutwala ekkanisa yonna. Ekirooto Josefu kye yafuna naffe kyali kitukwatako, kuba tujjukire mu kkanisa waliwo obuweereza oba okuyitibwa okw'enjawulo Mukama bwe yawa ekkanisa okulembera ekkanisa. Ffenna abakkiriza tutunuulire obuweereza obwo. Mukama yatuweereza obuweereza buno obw'emirundi 5, nga otandikira ku bannabbi, ne wabeerawo abatume, ne wabeerawo bapasita, ne wabeerawo ababuulizi b'enjiri abatambula, ne wabeerawo n'abasomesa. Obuweereza buno 5 naffe bwe tulina okutunuulira, nga Yozefu ne baganda be bonna ennyumba yonna yali etunuulidde taata waabwe Jacobo. Naye ki Mukama kyategeeza bw'agamba nti enjuba ejja kufuuka ekizikiza era omwezi gujja kufuuka omusaayi, era n'agamba enjuba ejja kuba tekyasobola kuwa kitangaala kyayo? Kino ekyogera ku bikolwa by'abatume ebikolwa by'abatume essuula ey'okubiri olunyiriri olwabiri. Tujjukire obuweereza buno obw'enjawulo batuwa ekigambo kya Katonda, ate nga tulamu Zaabuli Dawudi ayogera ng'agamba Mukama ekigambo kyo ejja okubeera ettaala y'ebigere byange era ekitangaala mu kkubo lyange. Ekigambo kya Katonda kigambo kya bunnabbi era nga kitangaala kyaffe. Mukama waffe Yesu Kristo nga tannakomawo yayogera n'agamba nti enjuba ejja kuba nga tekyasobola kuwa kitangaala kyayo, wabula ng'ekutte ekizikiza. Olwaleero ekkanisa obuweereza buno obw'emirundi 5 tebukyasobola kuwa kitangaala kyabwo
gwe musana yenjuba tekyasobola kuwa buweereza bwayo. Olwaleero bangi tubyogera bwogezi ne tugaba nabbi, abatume, bapasita, ababuulizi n'abasomesa, naye ng'ate tetukyasobola kubaawula mu kkanisa, tetukyasobola kwawula nabbi ku mutume, omubuulizi w'enjiri ku pasita ate n'omusomesa. Naye nga Mukama waffe Yesu Kristo atugamba bonna obuweereza bwa njawulo era bonna yabatuwa ku nsi. Ensonga lwaki tetukyabaawula, tebakyasobola kuwa kitangala kye balina okuwa. Obuweereza mu kkanisa tebukyawa kitangala kyabwo. Kyekyo Mukama waffe kye yali ategeeza n'agamba enjuba ejja kuba tekyasobola kuwa kitangala kyayo ng'ekutte ekizikiza. Enjuba yalina okuwa ekitangala ku nsi. Ekkanisa gwe musana gw'ensi eno gwe gulina okuwa ekitangaala, naye tegukyasobola kuwa kitangaala. Kyekyo Mukama waffe kye yali ayogera ng'akabonero nga naatera okudda mbu enjuba ejja kuba tekyasobola kuwa kitangaala kyayo, enjuba ng'ekutte ekizikiza. Kati ekkanisa obuweereza buno obw'emirundi 5 eyo enjuba, buli omu osobola okuwa obujulizi nti mazima ekkanisa tekyasobola kuwa kitangala kyayo, kubanga obuweereza buno obw'emirundi 5 bwonna olwaleero omulabe ayingidde mu kkanisa mu kifo ky'obuweereza buno okwogera oba okutubuulira engeri gye tunoonya obwakabaka bwa Katonda. Kuba Matayo 6:33 batugamba tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda. Ne mu ssaala Mukama waffe gye yatuyigiriza atugamba obwakabaka bwe bujje, byagala bikolebwe ku nsi ng'ebikolebwa mu ggulu. Kitegeeza obwakabaka bwe bulina okujja ku nsi. Naye leero ekifo ky'omusana, ekifo ky'enjuba okwakira ensi ng'eva mu kkanisa, kino mu kifo kya enjuba n'omusana mu nsi ey'omwoyo wazzeewo endowooza z'abantu obuntu. Ekkanisa ebuulidde ensi endowooza z'abantu obuntu, ekifo ky'obwakabaka bwa Katonda. Ate ng'eno entegeka ya sitaani, kuba sitaani alina entegeka ey'okugyawo ekitangaala mu kkanisa. Mu kifo ky'ekitangaala ateekewo ebintu ebisasamaza abantu, ebintu ebirabwako ne bisika abantu olw'ekyo kye balabye. Olwo okukkiriza kw'abantu kwabakkiriza kulyoke kukendeere, kubanga Bayibuli eyogera nti awatali kukkiriza teri asobola kusanyusa Mukama. Ate era Bayibuli eyogera nti iffe tulina kutambula lwa kukkiriza, si lw'ekyo kye tulaba. Kati ye sitaani n'akyusa ekkanisa ne tuba nga ku kkanisa tugenda lw'ekyo kye tulaba. Ekkanisa omuntu gy'atalabyeyo byamagero, gy'atalabyeyo kintu kwegamba kyewuunyisa tagenda, ayagala kulaba na maaso ge. Olwo sitaani n'aba ng'atuggyeemu kiri Katonda kye yagamba nti tulina okukkiriza, tulina okutambula lw'ekyo kye tukkiriza, si lw'ekyo kye tulaba. Olwo ne tubeera nga ffe tukkiriza ekyo kye tulabyeko. Olwo sitaani n'awangula bangi olw'ekyo kye balabye n'amaaso gaabwe. Ekifo ky'ekigambo kya Katonda eky'obwakabaka bwa Katonda ne kiba nga wazzeewo endowooza z'abantu n'ebyo ebirabwako. Era mu ngeri eno omulabe sitaani n'ateekera ddala entebe ye munda mu kkanisa. Era tulaba nti Mukama yatuwa akabonero n'agamba nti emmunyeenye zijja kugwa okuva mu ggulu. Era Yozefu yaloota ekirooto kino, yaloota nga alaba omwezi. Yalaba omwezi nga gumuvunnamira. Mukama waffe Yesu Kristo yayogera n'agamba omwezi gujja kufuuka omusaayi, omwezi gujja kufuuka omusaayi. Tujjukire Bayibuli eyogera nti abo bonna abanakkiriza mu Yesu Kristo bajja kufuuka baana ba Katonda, si abaana abazaalibwa omusaayi n'omubiri. Kubanga omusaayi n'omubiri kitegeeza bintu bya nsi eno ebiggwaawo. So nga ffe tuli bantu ba mwoyo, si ba musaayi na mubiri, wabula ffe tuli bantu ba mwoyo. Wano wonna waliwo obubaka obukwekeddwa, naye nga Mukama olw'ekisa kye n'okubikkulirwa asobola otulaga buli kimu ne tufuna amakulu gaakyo. Omwezi okufuuka omusaayi, ekyo kyogerwako mu bikolwa by'abatume essuula ey'okubiri olunyiriri olwabiri. Kitegeeza ekkanisa okufuuka ekifo awanoonyerwa ebintu by'ensi eno, awanoonyerwa ettutumu n'ebigagga, ng'ate ekkanisa
eyali badde ebuulira ekigambo kya Katonda eky'omwoyo, wabula olwaleero kifo kya kunoonyeza mu bugagga na bintu bya nsi eno. Y'ensonga lwaki Mukama Yesu yayogera n'agamba nti ekiseera kigenda kutuuka omwezi gube nga tegukyasobola kuvaamu kitangala kyagwo, enjuba ekwate ekizikiza, kubanga ekkanisa kugamba yeringa enjuba mu nsi eno, yerina okuba nga evaamu ekitangala kya Mukama ne kibuna wonna. Olwaleero ekifo ky'obuweereza buno obw'emirundi 5, bannabbi, abatume, abasomesa, ababuulizi, olwaleero mu kanisa tuyina kwegamba ekkanisa efuuse ekifo omuntu yenna wonyiga eppeesa n'ofuna ssente. Kifuuse ekifo abo abalina ssente we basobola okumanyika amangu, abo abalina ssente basobola okumanyikira mu makanisa era n'okulaga ssente zaabwe. So nga Bayibuli etuga Katonda mwoyo, era abamusinza ayagala bamusinza mu mwoyo ne mu mazima, mu mwoyo ne mu mazima, kuba Katonda mwoyo. Ate era Bayibuli etulaga bulungi, Romans chapter 8 verse 8, nti oyo ali mu mubiri tasobola kusanyusa Katonda. Oyo ali mu mubiri tasobola kusanyusa Katonda. Yokaana chapter 4 verse 23 eyogera n'egamba nti ekiseera kigenda kutuuka era kituuse, abo abasinza Mukama bamusinze mu mwoyo ne mu mazima. Mu mwoyo ne mu mazima, abo be bamusinza Mukama banoonya. Tujjukire Bayibuli etulaga nti Katonda mwoyo, era oyo eyeewa Mukama, ye ne Mukama bafuuka muntu omu. Oyo eyeewa Kristo, ye ne Kristo bagenda kubeera muntu omu. Bwe tunaba nga ffe tunoonya bintu bya nsi eno, so nga Mukama mwoyo, Katonda waffe mwoyo, iffe abantu abali mu mubiri tunaabeera tutya omu n'oyo ali mu mubiri? Naffe tulina kubeera bantu ba mwoyo. Tutunuulire embeera gye tulimu ng'ekkanisa olwaleero. Mazima enjuba tekyawa kitangala kyayo, enjuba ekutte ekizikiza nga ye kkanisa. Tujjukire Matayo 24 olunyiriro lwa 45. Mukama waffe Yesu Kristo yabuuza n'agamba, ani oyo omuweereza omwesimbu mukama we gwaneesiga n'amuwa obuyinza mu nnyumba awe abalala emmere ku kiseera ekituufu? Ekyo kiri Matayo 24:45. Mukama waffe Yesu Kristo ng'abuuza nti ani oyo omuweereza omwesigwa mukama we gwaneesiga amulekere ennyumba awa abalala emmere mu kiseera ekituufu? Ekibuuzo eky'okwebuuza, kiseera ki kye tulimu kati, era Mukama yali ategeeza mmere ki eyo? Mukama yali ategeeza emmere ey'omwoyo. Ate kiseera ki kye tulimu